zibikula bikula kajanja kamujude. Njakutura, mujja kuntuza nenso kamubiyigo. Nzeso kamubiyigo. Etandise, etandise yebusi yakati abemara babana banyumiza tetuina chakora. Saba tatugenda mwebe biyigo, ntikana binabi don tikatinda gabi wagenda munga mazopa mchino. Tonziza mbozi zo. Abantu buli omu natenda kokwera dikirira munnyonyi. Omusajja alabye ekimudirisa. Oyo alabika alikebye waabwe. What's happening? Kyekibadde. It's just nerves that happens. The storm has everyone shook. Ebitera okubaawo singa mu bbanga nno tuba tulina obuzibu bwe tufunyeemu naddala obw'omuyaga. Do you live in Los Angeles? Mubeera mu Los Angeles. Owulira omukyala omutendeke okukakanya abantu mu nnyonyi. Like honeymoon, really? Oh, well, congratulations. Namugamu netwagala na tolaba n'empeta. Abakyala abagezi asooka kulagira wale megenda wala. Yafumbirwa mu bandiga bano ba bossa balutalo baba balamube. We have bakiyingi. Place for extreme situations. Bannange, wabawo ekiro kyonna kyonna tewali mutawaana mumbuulira nembayambe entambula terina buzibu. Nothing to fear. Ye twali mutawana temufayo ono omukyala yakuguka buli nnyo mukunyonyola ebyennyonyi njagala ekinsumbwa kinvemu simanyi obasaasi budde bajjajja naye zebanaizija kusobola mbeera eno kubanga guma maama ogenda kulaba undabirwamu firimu etandise firimu etandise sibirabye maama alabye entwampuko ziri munyonyi bananga entwampuko ziri munyonyi zasijja kukkiriza mulimu entwampuko entwampuko kyekiki siddamu ugendayo mulimu entampuko munyonyi entwampuko kyekiki oli omwami gentleman agamba alabye entwampuko tetwasasudde ennyonyi kulaba ntwampuko ndyali ndi mundabirwamu ndaba ntwampuko lwaki tulaba entwampuko omusirikale yamukwatirawo. Need help? No. Kama naleta ramu yake, tutachangine mitafunga ye. Watu wanaenda kwa ndege tena wanaleta gezigezi ntwampuko ndio nini? Nze ndabye ntwampuko! Ndabye ntwampuko! Gwe ne ntwampuko zo mudde wano. Abantu bali mukutambula oza ntwampuko. We get the JFK. Do you have anything to come? U.S. Marshal. Yes, but we've never given it to us. Ono yakunyonya avunanyizibwa singa omuntu akola ekisasamaza ku bintu nga ebyobutujju oba waliwo ekisasamaza kyonna kuzanyira ku nnyonyi. Leta yokuchinza mukakanya kyonna kyonna tulabe ekyokukola awo mukazi wateyanguwa agenda abeeko nekyanoonya ekiyinza okuyamba ddagala eriyinza okuyamba omuntu singa atabukira ku nnyonyi mu mbeera yonna kapoyesa leeta akapoyesa konna tumupoyesa akakane yangu wafuna akapoyesa konna koleeta bano simanye eyaabwe emukubye eyaabwe teba mu passport wadde mu visa leeta wano tujja kumuwa buwika Peyton.